ya Uganda ngeita mu ministry y'ebyobulamu eyanjudde ebbago lyetteeka erigenda okulungamya ebyokugaba okusimbuliza n'okutereka ebitundu by'omuntu ebyomunda eritumiddwa the Uganda Human Organ Transplant Bill 2021 ng'abantu abanadye kadyeka bannaabwe ne babajjamu ebitundu byabwe mu lukujjukujju baakusibwa mayisa. Eri abo abayambako okusimbuliza ebitundu by'omuntu nga tebalina lukusa okuva eri akakiiko akalungamya omulimu guno baakusibwa emyaka 12 oba okutanzibwa ensimbi obuwumbi 2 oba okukola ebibonerezo byombi singa omusango guno abakanga mu V. Ate bwe babanga basawo bagenda kujibwangako layisinsi zaabwe lubeerera n'okusibwa emyaka 7. Mu mbeera eno omulimu gwonna ogukwata ku by'okusuubula ebitundu by'omuntu eby'omunda n'okukukusa abantu n'ekigendererwa eky'okubajjamu ebitundu byabwe eby'omunda okubitunda biweereddwa mu bbago lino. Eddwaliro ly'emulago gavumenti lyetadde mu bbago lino nti mu kusooka we banaasimbulizanga ebitundu by'omubiri eby'omunda wabula nti mu maaso eyo minisita ow'ebyobulamu anaayinza okukkiriza eddwaliro eddala okukikola. Amalwaliro gonna agabaddewo nga gasimbuliza ebitundu by'omubiri eby'omunda gaakukomyambagirawo okukola omulimu guno singa etteeka lino linaatandika okusibwa mu nkola okujjako nga gafunye olusu okuva eri minisita ow'ebyobulamu oluvannyuma lw'okwekenneenyezebwa akakiiko akalungamya omulimu guno aka Uganda Organ Transplant Council. Gavumenti kegenda okutondawo nga kano erambisa nti kaakutuulako abantu 9 abakugwa ennyo mu by'obulamu naddala okulongoosa abantu. Akakiiko kano kaakulondebwanga minisita ow'ebyobulamu. Mu bbago lino gavumenti eneerungamyanga ebifo ebina ababikkiriziddwa okuterekebwamu ebitundu by'omunda so ng'era gavumenti eyagala okulambika emitendera egigobererwa okujja ebitundu by'omunda okuva mirambo. Gavumenti mu bbago lino era eyagala okulambika endagaano ekolebwa wakati w'omuntu awaayo ekitundu kye eri omuntu omulala oba eddwaliro ku ngeri gy'erina okufaanana. Abasawo abanaakola ogw'okusimbuliza ebitundu bino baakukakasibwanga olukiiko olw'abakugu olwa the Uganda Organ and Transplant Council. Omuntu atalina busobozi bukola ndagaano okugaba ebitundu by'omunda gamba ng'omulwadde ali obubi ddala ssaako n'aliko obuzibu ku bwongo gavumenti ebaweze. Gavumenti mu bbago eryo ereweze eby'okugaba ebitundu by'omunda n'ekigendererwa eky'okufunamu ensimbi n'egamba nti kirina kukolebwa kyeyagalire era gavumenti eweze eby'okugaba ebitundu ebibiri omulundi ogumu okugeza omuntu n'agaba ensigo ze zombiriri. Ekkanisa ya Uganda esso omukago n'ekitongole kya gavumenti ya kuno ekivunaanyizibwa ku kubunyisa ensigo endokweza ebirime n'ebisolo ekya National Agricultural Advisory Services NADS okwongera okuwagira ebyobulimi mu bendobendo ly'ennango. Omulabirizi wa West Lango Kitaffe mu Katonda Julius Caesar Nina yataddeko omukono ku lw'ekkanisa ya Uganda okulaba nti gavumenti efuula ebendobendo ery'ennango ekyagi ky'emmere mu bukiikakkono bwa kuno okulwanyisa obwavu n'endyambi mu baana ssaako enjala kiryankondwe etera okulumba ebitundu ebyo. Omulabirizi Nina abadde ku lutikko eya St. Peter's esangibwa ku kyalo Aduku mu disitulikiti ye Kwania n'agamba nti singa abakulisitaayo banakkiriza enkolagana ey'ekkanisa ne gavumenti kyakuyambako okutumbula enkulaakulana. Omulabirizi agamba nti ekitongole kya NADS kyamaze n'okukwasa obulabirizi bwa West Lango embizzi 200 n'enkoko eza Croyers ebyennyanja abakulisitaayo basobole okulunda ssaako n'endokwa n'ebirala okukulaakulanya ekitundu ekyo nga disitulikiti y'Apaachi kw'ejja okwongereza enduza y'ebitooke n'eyiika z'ettaka 5 ewanaalimirwa ovakedo w'okutunda mu busuubuzi. Agambye nti obulabirizi bwa West Lang obulina ne faamu eyatumibwa Jubilee Faamu eno eriko obwagaagavu bwa yiika z'ettaka 85 ku kyalo Kayisa mu ggombola ye Akokoro mu disitulikiti y'Apaachi ng'ensolo 40 ezaaweebwa ekkanisa okuva mu NADS n'obubizzi kwe bigenda okukulizibwa. Omwawule Robert Yedingo muwandiisi w'obulabirizi obwa West Lango atenderezza obuweereza n'enkolagana ekkanisa gy'erina n'abakulembeze b'enzikiriza naddala abakulisitaayo kubanga kiyambako ekkanisa okukyusa obulamu bw'abatuuze. Airini anena akolanga direkita w'ebyebizimbe n'enkulaakulana mu kkanisa ya Uganda asabye abakulisitaayo bakozese enkolagana ne gavumenti okutumbula ebitundu mwe bawangaalira. Akulira ekitongole ekya NADS Dr. Samuel Mugasi agamba nti enkolagana n'ekkanisa yakuyambako okukyusa obwongo bw'abantu aba bulijjo bajjumbire ebyobulimi n'okubyagazisa abaana baabwe mu mijiji gyonna egiddako.
ensonga z'abayizi abesomero lya Breast Sacramento Secondary School Kimanya mu kibuga Masaka abeekalakasi z'essomero ne liggalwa zongedde okuwanvuwa era ab'obuyinza basazeewo omusomesa agambibwa okuvaako kalunsambulira agira ayimirizibwa ku mulimu amala okunoonyerezebwako. Omusasi waffe Tomusange Kayinja yalina ebisingawo. Mu lukiiko olw'enjawulo olutudde obukubirire ku ssomero lya Blessed Sacrament Kimanya era nga lwetabiddwamu ab'ebyokwerinda, mbadde omukulu w'essomero, abasomesa n'abamu ku bazadde, lusazeewo omusomesa ayitibwa Isaac Mukasa agira ayimirizibwa ku mulimu ng'eno bw'anoonyerezebwako ku bimulumirizibwa abayizi nti akyasinze okubasakata kibooko n'okubatulugunya. Olukiiko era lulagidde omuduumizi wa poliisi y'e Masaka abayizi 14 ababadde bakwatiddwa ne basuzibwa mu kaduukulu ka poliisi bayimbulwe bunnambiro ku kakalu ka poliisi era nga batondeddwawo akakiiko akagenda okunoonyereza ku kyavuddeko abayizi okwekalakaasa era ne kaweebwa ssabbiiti emu okumaliriza omulimu guno okulaba ng'essomero liddamu okuggulwawo. Ombaka wa president mu kibuga Masaka Ronald Katende Kinene ayogeddeko eri abamawulire oluvannyuma lw'olukiiko luno n'ebyo ebisaliddwawo. Ekyo kye tusazeewo kye ky'omusomesa agambibwa nti abadde akosanya abaana mu nkuba, mu kuboggola ne mu butawuliriza omukulu Mukasa Isaac, naye emirimu gye gisooka egiyimizibwamu akakiiko kamala okumunoonyerezaako ripooti gye banaatuwa kwe tujja okusinziira adde ku mulimu. Webale nyo musasi wa Feto Musange Kayinja. Mu mawulire ag'ebyemizannyo nga kilabu za liigi y'ababinywere ya Uganda Premier League zeetegekera sizoni ejja. Kilabu eya Vipers nga ebannantamegwa aba sizoni ewedde ekansizza omuzibizi Isa Mubiru gwe baguze okuva mu kilabu eya UPDF era eya Uganda Premier League. Isa Mubiru atadde omukono ku ndagaano ya myaka 3 ng'akyangira Vipers endiba era afuuse omuzannyi asoose okugulibwa kilabu eno mu katale ak'okugula abazannyi akatandise nga lumu omwezi guno. No, ona aguliddwa okudda mbigere bya Aziz Kayondo eyagenze mu kilabu eya Real Monarchs eya America wabula ng'agenda kuvuganya ku namba y'emu n'omuzannyi Disani Galiwango. Mu ngeri y'emu Vipers eri mu kugumiza ttiimu n'asobola okuvuganya obulungi mu mpaka za Africa eza CAF Champions League era sizoni ejja. Vipers yawangudde ligi sizoni ewedde ng'esinze KCCA eyakwata ekifo ekyokubiri onjawulo ya bubonero 18. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga gakutuusibwako amabaati amawangaazi aga Doomsday Iron Sheets agalabisa obulungi ebizimbe ebya buli kika kwe gateereddwa gakolebwa Uganda Bati nga bali wamu ne Heritage Family Center ku Heritage Plaza e Nansana abateekateeka abagenda okuyingira obufumbo. Essimu noti 7 noti 2 mukaga 99 33 7. Munnamagye eyezza obuyinza mu nsi ya Sudan Jenerali Abdel Fattah Burhani asisinkanye musaba minisita wa Ethiopia omulokole Lieutenant Colonel Engineer Dr. Abiy Ahmed ng'amagye g'ensi zombi likyegajje gagwengana mu malaka mu nnaku eziyise. Amagye g'ensi zombi ligatanula okulwanagana nga 2-2 omwezi oguyise ng'ensi zino ziyina ekitundu kye zikaayanira era gye byaggweranga Sudan erumiriza Ethiopia okutemula mu bugenderevu abajaasi baayo 7. Kakane sinkano y'abakulembeze b'ensi zino ebbiri egendereddwamu kugonjoola miroboli gino egyatuusizza ne Ethiopia okulumiriza Sudan okusindika abajaasi baayo mu bugenderevu ne basaatuukira n'okusaalimbira ku ttaka lya Ethiopia n'ekigendererwa ekyokulyezza. Agavuda mu kunoonyereza wano ku kyapa Safama gagano. Okunoonyereza okwakolebwa gye buvuddeko kwalaga nti Evariste Nepal lwe lusozi olusinga endala zonna obuwanvu mu ssengendo s'ensi nga luweza mita 8.8. Olusozi Godwin Austin olwe Pakistan lwakubiri ne mita 8.6 n'omusobyo. Kongchenguja olwe Buyindi lwakusatu ne mita 8.58 n'omusobyo. Saako Loso olwe Nepal nga luno lwakuna ne mita 8.15. Olusozi Choy olwe China lwakutaano ne mita 8.10 n'omusobyo. Okunoonyereza kuno kujiddwa ku mukutu ogwa worlddata.info. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno bwegatyo bwe gagenze tuddingana ku ssaawa 3 n'amawulire amalala mu bulambulukufu tova ku mukutu kya Bassa.